manya ze chao salimu ndi mvuzi wa gali so gali zilimo discipline zuwela tuine gali za road bike tuine gali za mountain bikes tuine gali za truck tuina BMX ne cyclocross ne gali endala naye nze specializing amu road cycling abasinga zibasinga okumanya ongeza sport yaweza amaemba ageweta erango muzanyo ogubamu categories nyingi tubamu tuine gali za kabi tusobola bya ne races okugezanga races tuina ne championships tuina ne zituazi tuazi beramu zivugibwa wakati wokuva mu nnaku lumu oba bbiri era nga n'ensinga obuwanvuzi genera ddala paka ku nnaku abiri mu lumu olw'okuvuga buli lunaku eggaali zino eno zivugibwa nnyo ku kkubo erya kolansi nka brief profile ko ovugeddeko wa owangudde biki nze saawa eno vugira tiimu eri best mu Germany ngera mbadde ku tiimu eno okuva mu 2018 so nga ate nagiriko ne mu 2017 nga traini oba ng'omuntu gwe bagezesa nga sinaba ku joining a tiimu officially mu results za ezensiko mbeera nazo navugako tour ye bagiyita Kwangzu Bay yali China yali yanaku sinya era namalira mu kifo kya 10 overall navuga mu Continentals Championships 2018 yali rwanda namalira mu kifo kya 2 mu 2 na vuze races nga Commonwealth Games yali Australia nagenda ne team ya Uganda namalira mu kifo kya 2 vuze races nyingi nyingi endala nawangulako National Championships sitera zivuga kuba sitera bawo naye nafuna omukisa naye nembawo nempangula ye mu 2019 era nga nesaawa eno nze era akyalinga era champion kuba tebategekangayo National Championship ndala okuva omwaka oguwedde tewaliwo nnyo gaali vuzeeko eggaali Thailand nayavugako Thailand omwaka oguwedde stage yali stage racing nze basically specify ndinyo specifically ndinyo mu stage racing si guys are nako lumu so na specializing amu guys are kuvuga buli lunaku kubanga abilities zaabwe zikolera omulundi sobola okuvuga obulungi okumala ennaku eziwera ne okukomerera nembanga ndi mu kifo kirungi navuga Thailand wawo stage de nakwatako kifo kyali kya mukaaga era nga namalira mu kifo kya 11 era nafuna obuzibu okubanga nagwa olunaku olwasembayo nenduzi ya time neeva mu ky'omunaana paka mu ky'11 nvuze races mu Europe mu nsi kumpi ensinga abiri mu Europe nvuze races wano mu lukalu lwa Africa Rwanda All African Games from Marco Buende, Federation of Asia, the Middle East, and Anga, Chavu Giranda. Cairo, Zali Zitia, your experience, I take Cairo, Namu equipment, Yuzo Gamba, Ali, a bit one, Siko Kuori, Ila. Cairo, it's so Karadala, work organization, your race. Se ya trip yonati yali nungi era nga kirungi okuba twasobola okugenda naye kati nze nganze baŋŋamba munaku nga satu baŋŋamba wiiki ginajjamu dde abaŋŋamba nga leero ngaate gina okujja enkya kwesooka traveling wetaa covid testing etwala olunaku olulamba okudda so yali short notice era kaguba nti nali mwetegefu naye era okutuuka waneeno buli kimu tekyali kirungi lwakuba twasobola okugenda naye obuzibu twasanga bunene nnyo twatuuka ku kisaawe ne tubeerawo ne tusibayo ne tusiibawo ne tutuuka eri abasinga twagwamu n'obulwadde nze nagwamu ssennyiga n'ekifuba era bya affectinga nnyo kubanga nali nsuubira okuba nga mayira mu bifo nga 5 oba 10
naye mayira mu kifo kya 12 mu race emu okujjako emu gye namayira mu kyomukaaga ate nga yo nali intageti ez'okumayira ka mu kyokutaano oba n'okugenda oba n'omudaali so ebintu ebisinga mentally trip yali challenging naye nevers okuba nga basobola okugitegeka kubanga try to get naddala abavuzi abato okubeera motivated kubanga fe abavuzi abakulu abaliwo kati nze kisingako okubanga bali tubawa chance kuba balina chances nyingi ate era be basobola okuba nga bawongerayo omuzannyo kuba tubeetaagira ddala naye overall trip teyali mbi naye nti ekisinga okuba ekibi nti twagenda late ate nga engeri gye twagendamu n'engeri gye twatravelingamu teyali nnungi nnyo wadde nga ye yaliwo ate nga era still twali tulina tuuka late so tulina gwonenya nnyo naye nga at least nandisuubidde okubanga ekibiina at least omulundi omulalako okuguba baba nga basobola okuleeta ekintu ekiriwo obudde bukyali balabe nga abakozi twetegeka bulungi okuba tusobola okukola obulungi okuleeta maybe lastly otuko tyo kubanga competing la mu Europe kusinga Germany mubili 2017 nga atandika nagende Kenya kubana iyo ko mubili kuna mukaga ne Fugares waliyo club yampita ngene training nabo so club yaina trip gye bali bategese ngegenda nga bagenda gena Germany kuvuga races entonotono naye ne tutuukayo kuba baali mu partnership ne ttiimu gye nvugira kati ne tutuukayo ne tuvuga races zonna era ku nkomekero ya trip bansayininga okubanga bayagala engeri gye nvuga mu ggaali ne bansayininga okubanga ngenda ku ttiimu yaabwe omwaka ogwali guddako ne bansayininga n'okubanga mbavugira ku mwaka ogwali baali omwaka ogwali gisigadde era navuga nabo leesemu ttiimu gye nvugira eriku division ya kusatu so mu professional cycling tulina division 3 wawo